Tukumisinze buli omu n'atuuza. Emikolo gituwuuba. Emikolo gikuwuuba. Emikolo nno gyabadde gyakumanyagana, simanyi mwe kye mwalabye. Naye kino oyongera okunyirira wenna n'obalagala Ewaffe mu- bubalaga. Ewaffe mu family yaffe okumanyagana kuba bwe kutyo. Eh, banna. Wangi- Kugamba n'onekanekana otyo n'oyaka wansi, mumanyagana bumanyaganyi. Eh? Bakuyita kukola ki? Kumanyagana. All I know is Ekigambo- it was kwanjula. I was the matron, nali wala, ebifaananyi byankwata sisembedde bulungi. Bakuyita kukola ki? Kumanyagana. Abasoga bakuyita batya? Nakulaba ng'okumbodde Anti emabega, so- ako kali kategeeza Mbuuza ki? bubuuza, abasoga Eh, bakuyita Abatooro batya? tebakuba bakulu migongo. Abasoga bakayita batya ako? Abaganda. Kumanagana. Wanje. Susan, jangu. Eh, obadde omanyi nti nakwerabidde? Owulidde, twegezeemu, mikolo gituwuuba. Tuvaawa? Tuva eno, tuva eno, tuva eno. Bakwatawa? Nze mba nyina kukwata bwenti bwenti. Aha. Munayimba aba timuyimbe oluddewo okumpasa tan tan ta tan tan ta ta tan ta ta tan tan ta ta tan tan ta tan tan ta ta. Kubirayo esengalo ez'amaanyi. Ngenda kukuba embaga, otambudde bulungi. Susan Makula Bugingo, okumbye bulungi, nze okutera embaga. Kale ddayo otuule. I love you. Oluyimba terwanguwa kubanga olina kyosooka okumegana nakyo. Olunaku lwoyita mu lukuubo kiba tekikyaliko mutwe. Aliwo aga nti nze ennaku ezange zisembedde, lwaleero lwennyini ntwala amafuta olwaleero. Aliwo agamba ntwala amafuta olwaleero? Susani Makula, wanika bambi, nkwegayiridde, twala amafuta olwaleero. Gamba nti olwaleero Goliyasi wewaffe atemebwako omutwe. Mulumba mu linnya lya Mukama. Amafuta genfukibwako tegamulekanga mulamu, in Jesus name. Yimusa emikono gyo. Nsaba Katonda mu linnya lyesu, buli ali mu njiri eno, Katonda atuwangaaze. Ngulumiza Katonda olwekyo. Ate era sisobola kubuusa maaso point eyanjogeddwako. Ndi happy, ndi musanyufu. Susan Makula, njagala kwebaza olw'okumpa emirembe, emirembe egy'emirundi ng'esatu, nga mukazi wange, nga mukozi munnange, kubanga tukolera mu Salt Media, nga ffe twakyankalanya ababiri, mwenna mukyankalana. Emirembe nga mukazi wange, emirembe nga mukozi munnange, n'ogwokusatu emirembe mu mpeereza. Ndi muweereza wa Mukama, neetaaga omuntu ampa emirembe, emirembe okubanga Katonda tomulinaako buzibu. Abasajja bangi sente bazirina, naye basula ku mabaala nga basumagira, ne bamusindika ddeeka nyongerayo, kubanga akimanyi nti baba bamwongeddeyo aguze obudde obulala obwongera okubeera awo, naye nga gyaguze tagenda ginywa. Eka embi, ewaffe Masaka bagamba nti eka embi, eka embi ekusuza ku mulo. Abaali bamanyi emabega eri nga oluusi nfaana wano ku 7, nabonyabonya abaana be nabeeranga nabo, kuba sina gyendaga, naye nga ndi mugagga, nga nyina enyumba erimu buli kintu kyonna, naye nga emirembe tegiriimu. Abaali bazeeyo okwo bamanyiyo, ne bwe batuwajjayo, naye nga bagiraba ku mawulire, bagikubanga bakekkereza basobole okugamba nti gyenzimbye eyo ennungi okusinga gyendese. Bagikubanga bakekkereza eri nyumba, era nali manyi nti nkiggadde. Nze njagala nnyo okuweereza Katonda. Buli sente gye nkwata mba njagala ndabe weekoze mu Katonda. But I'm happy, I feel loved, cared for, supported. Yeah, Susan, for that I think nga nyina emirembe tusobola okugenda mu maaso. Nga nyina emirembe tusobola okugenda mu maaso. Ndi comfortable, nsobola okulowooza obulungi ne tugenda mu maaso. Naawe ali eyo tonvunaananga, ne bwe bali kuba ebipande nga binene nnyo ne babisiba ku ggulu, va ku bye bateeka mu mawulire. Oyo tali naffe, tali mu ambulera zaffe. Abantu mubanjulire bwanjulizi. Ambulera zimaze emyaka egisinga egyange obukulu, zirina kaki mu nsi? Omulimu ogwazo ogukyasinga obukulu kubikka bibi byammwe. Tubasaasira busaasizi. Naye buli ali mwambulera ng'alina omukazi ebbali, buli ali mwambulera ng'alina omwana, buli ali mwambulera ng'alina omwana gwe yajja mu kyalo n'amuzaalamu, buli ali mwambulera nga yakwata omwana yali akola ewaka, mwenna tumanye ebibi byammwe. Ambulera zammwe zakubikka bibi, ne waliwo olunaku lwe ziribikkuka, waliwo olunaku lwe ziribikkuka. Bwe balaba ng'ogaanye obeegattako nawe obikkenga bo nga baga nti awo mubi nnyo, ate oyo muzibu nnyo. Bw'aba yandyagadde omukazi omulala yandimutadde ebbali nga bwe tukola. Aa, bwe mukola si bwe nkola. Nze ndi mwana wa musana, ndi mwana wa musana, ago ge mazima. Ate saagala gwokkirize nti ndi mwana wa musana. Eyampa omusana yakimanyi. Oba okitegere kyeŋŋamba? Katonda alokola omuntu ogwo, era agamba okkiriza na mutima gwo. Wegendereze nnyo nga tonneegatta ku kiguluupu kikoze eki mu nsi, era bwe kiriva mu nsi kirijjukirwako ki? Beegatta ku lwaki? Bangi abeegatta basobole okukola sensi, bafune omutwe babbenga pulezidenti, anti ono yabakulira, yabajjayo ekintu kiryoke kitambule. Kitambulirawa? Tibitambula nako. Kyebajjayo bakigabananga bataano basatu abategeera obubbi bwabwe, abasigadde mubeera bamemba, mwe commodity zaabwe, mwe be batunda. Bawoza tulina abantu 300,000, naye ngaekituufu kiri nti bali 3 oba 4 abalya ssente eziva buli wantu wonna. Ambulere ne bagikuuma nnyo. Bwe balaba oganye ogiyingira mbaga, kati pulezidenti twandimugambye nono tumulina tumumuguza, kati aganye okuyingira, tukole ki? Tumwegaane. Laba bwe weegaana omwana atali wa kika kyo nga ne nnyina tamukuwadde. Bangi daba bwe weegaana omwana atali wa kika kyo nga n'amannya ge malala nga ne nnyina tamukuwadde, gwe n'ogenda ng'oyasama oyo Lukwago mwegaanye, naye nga gwe oli wa nkima. Lukwago osaba wa nkima? Nga toli wa nkima, manya gwe oli wa mmamba. Nnyina wa Lukwago tamukuwanga, naye Lukwago nnyini takuyita taata. Gwe noga nti tutudde ekika ky'ab'emmamba n'ab'embogo n'ab'ente, twekebedde nga mu bika byaffe oyo Olukwago taliimu, naye batumaze okwekebera netugamba lwaki situmwegaana Lukwago? Tumweganye nga naye mmwe muli babika birala ebitudde. Oba okitegere kyeŋŋamba? So nga mmaliriza enjiri ya leero, weesumulule. In other words, emiguwa tegiggwayo. Buli lwobanga asumulukuka, setaani ng'ayiya omuguwa omulala. Buli lwobanga asumulukuka, setaani ng'ayiya omuguwa omulala. Naye omuguwa ogukyasinga obubi gwaggwe butategeera ky'oli. Omuguwa ogukyasinga obubi gwaggwe butategeera ky'oli. Dr. T Amale, nkutumiddeko wenna gy'osinziira, naye muganda wange owa Volongoto, kino ngenda kugambayo ekigambo kimu oba bibiri, sometimes kulabula. Ekyokulaga agozadde akubira engoma n'ozina, omanyi bagaba bw'onyigiriza ennyo ennyindo, sometimes ogireeta omusaayi. Wakola wawe endowooza yo ku nsonga ya Bugingo, buli omu n'akuleka for the beginning nga nembaga tenabeerawo wadde okukyala. Ah, nowa opinion yo ng'omuntu, nowa endowooza yo nga ggwe bw'okiraba oba bw'okirowooza, it is okay buli omu nga bw'akiraba, but ate bagamba onyigiriza ennyo ennyendo ezivamu gyeta omusaayi. Ekyokubiri, eyo brand namba, ate musumba alabibwako emitwalo n'emitwalo oba miliyoni nga bbiri oba ssatu ez'abantu mu ggwanga Uganda n'okulyetoloola. Olwaleero toli kumanyira Bugingo, wabula oli ku brand yo ogirinyirira okulaba ng'ogireetako ekiwundu ng'oyogera ebitaliiyo oba ebiriyo. Oyinza okwereetera obuzibu bonna bonna abakubira enduulu n'abasumba bo ne batabawo atasobola kukuyamba naye, because Bugingo ayinza oba asinga abasumba bo ssente emirundi nga 150 nga waakutadde, basobola okulaaja n'akute nga tekisoboka. Okitegeera? Ekyokubiri kyolina okumanya, muganda wange wa Volongoto, kiri kimu nti si ggwe alamula abagenda mu ggulu oba nedda. Toli muganda wa Yesu because totuukiridde. Gwobeerawo ng'olowooza mbu nno ogenda kwogera nnyo buli kaseera, okola vidiyo ogikolera ku Bugingo, it is okay gwe nga gwe boolowooza nti kyekituufu, ekitali mu reality si kituufu, because watandika ddi okumanya abagenda mu ggulu oba abatagenda mu ggulu? Obuuza n'omusumba wo mbu kati Bugingo bw'afa kati agenda mu ggulu, abatagenda mu ggulu, era bw'aba ayagala kugenda mu ggulu ayinza kukola ki okugenda mu ggulu? Gwe watandika ddi okulagula abantu abagenda mu ggulu? Ne Bayibuli yennyini egamba nti tosaliranga muntu munno musango, naawe guli kusinga era gwakusinga dda. Ate gwe kasajja gwe, kankubuulire, obudde buno n'ofa essaawa zino tosobola wadde okulinnya mu ggulu, I tell you, because okoze ebikolobero bingi. Gwe kennyini nyini essaawa zino eyeegatta ku baana ba banno, obeebakako enkya n'eggulo, ogenda mu ggulu? Weebaka ku baana b'abendi, obeebakako, oli mulokole, okera mu kyaki, weegattako beweegattako, gwe ogendagenda mu ggulu? Katonda ali musanyufu gy'oli? Emyaka gy'olina girina okuba giri mifumbo, nga wogamba babugembe nti myaka 35 alina okuba n'omukazi. Lwaki abeera talina mukazi nga ggwe gy'obeera? Ggwe amanye abantu bebabagalira emyaka gye balina okuwasizaako, obusiru obukujjudde n'akamanyiiro. Gwe ku myaka 29 gy'olina lwaki tolina mukazi? Bugembe akusinga emyaka emeka? Emyaka 6 mingi nnyo okuba omuntu ng'agikusinga. 29 gw'oli mufumbo, teweegatta, abaana babiri wabazaala mu kiti, wawasa, olina empeta, gw'ogenda mu ggulu? Lwakuba temusooka kwekubamu tooki. Media mwagifuula ejajinga buli kimu, mutandise n'ojajingira eggulu ku media olwokuba mulaba views ezo ezibalaba ne zibawaga ne mulowooza nti mugenda nategerera eggulu. Please, lekera awo akamanyiro. Omusajja wa Volongoto, osuse woolina okukoma. Omusajja omuwala nti bati ajja kukusiba, Bugingo ajja kukusiba okwemolera ku brand ye. Simanyi oba anaakugjayo singa aba akutadde munda, because oyogera ebyensimattu, erinnya lyo lifuukidde ekyemisana, ekyenkya n'ekyeggulo. Otegeera? Gwe watandise ddi okumanya abagenda mu ggulu? Watandise ddi okumanya abalina okuwasa? Otegeera? Lwaki mufuukira abantu ekizibu? Lwaki mufuukira abantu ekintu kwegamba mu ggwanga Uganda? Bugingo omufuukidde ekimbe kyalina okwejjanjaba, yeekuba empiso kiwone. Totuukiriza lugero lwe bagamba nti abantu abampi tetujja kukomawo, because abampi bangi abatulaba, aye tetwagala kukivoola because si kibi, si kivumo, but ojja tutuukirira bakyogerako nti mulina olugezigezi lungi. Ovudde mu kumanya, kati olina lugezigezi, olina kamanyiiro. Naye kasajja gwe, olina okumanya nti olina wolina okukoma. Ssebo gwe akavolongoto, okimanyi nti kati n'abantu abatulaba, abantu abatulaba essaawa zino bakusinga okutegeera emirundi nga 150. N'abaana bulijjo abakyala nti okay, Bugingo yakola ensobi, essaawa zino bakugamba osusse woolina okukoma. Genda okebere comments, then olisirike byolina okwogera. Tolina bagamba obanga tolina content, sirika. Bwoba tolina byakwogerako media, genda opostinga ekyo oyagala, tambula ogende. Tewali akuba migo okubuuza lwaki owa postinze, because it's your page, it's your learning that page. Lwaki mwesirwaza osuka? Lwaki media mugifudde okubanga yemala buli kimu? Kati ndanze n'okujajinga eggulu. Ayoke mulenzi, okimanyi nti oli mu kusiriwala, oli mu kwonooneka. Musajja, manyawo okoma. Volongoto, otutamye. Ekituufu kiri nti otutamye ku media, otamye vidiyo zo buli wogisanga tetukyagala nazira, wabula twabula bicaption netuwulira byotandise okwogera nga obuza omusumba n'otutama. Banaye otutamye, owa Volongoto, otutamye. Ekituufu kiri nti otutamye, vidiyo zo zitutamye, because buli evaayo ejajinga muntu, evuma babebekulu, bakathalini, baani, etutamye, etutamye. Tuba nze sesaagala nagundi wakawo gweoyogera ku Bobi Wine, nze saabyagala aa, because obyogera bubi, obyogera nakujajinga. Ontamye w'ensonga yo. Abagikiriza bagikirizemu, abagitwala bagitwala, otambule ogende. Tekikwetagisa kusalira bantu musango nakuwa kulaga nti gwe enkomeredde, gwe osinga otutegeera. Bwe basaabadde mu kino kya kisiru, gwe ngaani? Musajja, oli bubi nnyo, oli kantu weekati, oli kamunyeera mu ggwanga Uganda, oli kamunyeera. Oli kamunyeera mwerimu abatannawesa wadde wadde ppipa ya musulo mu Kampala, ne mwe musinga okwogera ebintu ebitabakwatako. Babujingo, omanyi abantu ababaliirako, omanyi oyo kampuni namba bulandi gy'oli mu kwemolyako ng'omanyiira oleekaana ku makya n'olweggulo, wempiniyoni yo otambule ogende kati.